byongi byogeddwa bakungubazi bannange Grace ali awo ffenna tuzze ku Grace Mukama nsaba kusonyiwa ebyakusomako omuganda wange nsaba akkiriza emirimu gyo ku nsi kuno ngenda kukootinga omwogezeemu yagamba nti bannange buli omu akolerera akalambo ke gwe wenna ali wano okakasa nti ogenda kutuuza abantu wano ogenda tukuŋŋaanya ffenna tujje ku kukungubaga ku mulango gwo kitegeeza ki Grace mbulamu bw'ensi munaakoze erinnya Grace mbulamu bw'ensi munaakoze emikwano ffenna tuli wano lwa Grace kitegeeza Grace akoleredde akalambo ke ffenna nga tuyimidde nga tusaba copyright Mukama waffe tugyetaaga mwenna bekikwatako mukolerere obulambo bwammwe nti bw'ova ku nsi kuno abantu tugenda kuyaayaanira oba tugenda kuyisa mmanju tukuteekeyo obuteezi muganda wange Grace nsaba Katonda yonna gy'oli akusonyiwa ebyakusomako akulamuze kisa n'omutima gwogenze mmanyi maama omulese bubi taata omulese bubi abaana bo balese bubi tusaba tukwataganire wamu obubaka bwange bubadde bw'abaana nti twekwase nnyo Katonda kubanga mu kumanya Katonda amagezi mwe gasookera kyonna buli lutalo tujja duwangula nga tukutte Katonda Omukama abampeera ekisa. Tuyaza Sophie.